program Zula Amazima wano kuzula Amazima Express chana yafe nga we mumanyi olw'embeera ya coronavirus eriwo so kati emirimu tugikolera indoor emirimu tugikolera waka naye nga netusala netugamba nti no wadde emiri ebiwa ebiri tulina okubatuusaako so n'olwaleero ndi Umaru Kakande the unbogable guy the guy that your mama wondi about okulaba nga tubatuusaako eno programu yaffe eya Zula Amazima nga we mukugambye nno tuli waka olwaleero tusazeeyo tukolere waka simu studio so mukyalo ono LOC ye yampita LOC ye yampita oluvannyuma lw'okuba nti nno babadde balaba nnyo programu zange ne bagamba baagala obujulizi bataasibwe because omuvubuka ono yali yeefudde mukoko nga tayagala kumugambako tayagala kukola kintu kyonna so ne tusalawo tukole omulimu nga ndiwo okulwa LOC y'omukitundu kino wandegeya kisaako ne mukatanga wonawona so ne tusalawo ne tukola omulimu guno nga kyetukola si kufunamu sente si kufunamu ki wabula kulaba nga jjajja ono tumuyambye tutya okumutawuluza kuba ku mutabani we mutabani we yalinga mu rapinga ng'ate amunenya mbu simanyi lwaki yamuzaala mu basajja abaavu so twali tulina okukola omulimu guno lwa nsonga poliisi yali eganye okwata omuvubuka ono ng'emukutta emirundi mingi nga bw'akomawo so poliisi ng'egamba talina bujulizi so twali tulina okufuna obujulizi so abantu ngenda sooka ntumireko abantu ba mwena mwena abali mu karantini basubedde mu biyumba naffe ne Uganda tuli mu karantini by the way that's why olaba ndi waka sijja vaawo era emirimu emirimu ngikoledde waka nire mproducer nga mutesa okola Derek gwe tulaba nti nno tutanya ebintu mpola embeera ya coronavirus bino byereese otherwise abantu abali Oman abantu abali Qatar abantu abali wherever you are watching from Saudi Arabia South Africa America Canada Toronto guys timu yote nimewasalamia sana timu kama mnatazamia Kenya nimewasalamia sana kama mnatazamia Tanzania asanteni basi bidde munsize wero utajeno kezo mkutumide ko nyoka blazo jiro bereyo oja kudanga coronavirus abedo nayo wano twa kusibiddeyo nenju yo bangambye ntino walwo hamza yagala jitwala otherwise tugenda kumulamu katono nnyo tugende tulabe complainant wa ficha yogera then oluvanyuma tukomeo ndi Umaru Kakande tuva ko kuzula Amazima Express ngenze masitula nantumbwe masitula nantumbwe zali wa bugerere jenimu ya butasula walungi ngeri we nyumba bwefanana ya butafu na byakulya kwegamba ndi mulwadde naye nga accident zava ku boda ezinkoona nembeera nga sikyasobola kutambula neggumba erimu lino ery'omugongo wa boda yalijja kulinaalyo no wensinza okubonaabonina kubanga n'ebintu ebisinga gye nali navaayo ng'ate nayo babibba nga naddala bikunta masepiki masowaani kale kwe kunoonya omwami ne bamuŋŋamba nannyini bifo bino naŋŋamba genda eri omukyalo oli akuwa ennyumba naye munnaawe namugamba teyanziramu yatwala busungu nankyawa tetukeetagana era bw'ajja muno agamba wano musenguke ovaawo nze ŋŋenda kuzimbawo kale bwente bwendi siibe enjala nga kati olwaleero sifunye kyakulya nsiibye ate ŋŋenda kugisula siina kantu konna nti kano kenzizize eri omumwa ebigambo bya jjajja ne mami abamu bakisobola muyita jjajja abamu mami okusinziira ku myaka gye bwatyo nga bwekutegeezezza nti nno jjajja ono LOC 1 ye yampita okulaba nga tuyamba omuntu ono okulaba nti nno afuna obwenkanya ate afunako ne bamuzirakisa bamukwatireko so bwe twatandika ebino byebimu ku byaliwo bye twakuŋŋaanya ng'obujulizi okumanya nti nno jjajja atulugunyizibwa tubiwe poliisi ne LOC tulabe nga tugonjola katubirabe tuvaawo Gonza Thomas Sentebe Weros wano wachi mwana wano mukatangi wandige embeera gye mulabye omu ku bakadde ba fono gyayitamu ddala nzibu nnyo era anigiriziddwa nnyo mu ngeri emu oba endala olw'ensonga ntalina muntu yenna asobola mukwatirako naffe nga LOC tugezaako
obusobozi bwaffe obutono ejja tulina budget yonna na buyambi bwe tufuna kuva mu gavumenti ya wakati newalala naye tutuuse naffe ne tulemererwa wenjogerera enkuba ne badde etonya yajjeeko ennyumba y'ekitundu yakitutte era enkuba nga bwetonye muyita mbuyisi so tukubira omulanga abazira kisa bonna buli omu yenna gy'ali awulidde eddoboozi linnyo alabye eggulire lino ajja muddukirire mangu kubanga ebizibu bye tukyalina kati biri bibiri ew'okusula n'ekyokulya singa tutereeza ebyo ebirala bisobola okutusanga mukulu so tusaba n'obuwombeefu oyo yenna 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 oba kitongole kya bannakyewa kyebiri gavumenti yennyini badduke bwa mangu nnyo tutaase omukadde ono alabike nti naye abeera mu bulamu obweyagaza ku myaka gye bwe yalibaddemu Oluvannyuma lwa chairmani bwatyo okutwesiga n'agamba tumufunire amazima agataasa omukadde ono mwana wattu nga anti poliisi eyeewandegeya nga yo ewoza kimu nti yasiba omuvubuka ono n'eremererwa nga talina bujulizi naffe bwe tutyo twagenda mu katanga ne tutandika omulimu gwaffe ogw'okufefeta H4 mwana wattu nga bw'okiraba awo kifo kya nzigo takyennyini nnyini kwegamba bw'otunuulira ogamba bugambe Katonda tutaase coronavirus naye nga bwe kiri ffe twali tulina okukola omulimu gwaffe era bwe tutyo twasinzira mu katanga nga What about? Kwatagana anti enyumba z'omukatanga nzibu nga tulina okwatagana nze chairman saako ne wa defense n'akakiiko ke konna okulaba nga jajja atutwala ku nyumba kwennyini nnyini kwasula enyumba yennyini nnyini erimu akaligombe anti kebamugize ekiro jajja gw'olaba oyo oba muyite maama nga ekiro mwana wattu mutabani we amusuza olutaakye anti nga bw'omanyi enjaga yo ekuleetera appetite kati omwana yafunanga nnyo appetite nga buli kiro kyonna alina okusaba jajja oba maama nga bw'okitegeera ate nga mwana wattu omukadde ye yagwako dda n'akaagala talina Enyumba gy'olengera eyo omukadde gye yatulengeza maama w'omuvubuka ono oba maama w'omusajja ono gye yatugamba nti n'omwasula era bw'atyo yatulengezaayo n'atutegeeza nga weewo wennyini nnyini we tulina okusinziira Oyo ye mwana gwenzala. So bwe tutyo jajjanga amaze otulengeza ekifo naffe awe twatinziira mu nnyumba eno ne tugamba katulabe katuteekeyoko bukamera bwaffe ekiro tulabe ddala omwana mutabani we agira n'awalampa jajja agira n'asobya ku maama we so mwana wattu ennyumba nga bw'ogirengera awo twatunuulira ne tubula n'okuteeka kamera terimu masannyalaze terimu kintu kyonna ate nga tutya n'amafunfugu okugwira kamera zaffe wabula twagamba investigator abeererawo ddala alabe oba asobola okuzuula amazima twali tuli awo olunaku lwali olw'omuvubuka y'oyo gw'olengera anti kw'olwo olunaku aha nga bw'owulidde jajja bw'atutegeeza ngo y'oyo omwana gw'azaala era kw'olwo olunaku yali asuzizza maama naye nga bwe kiri nti nno omukyala ono bambi akuliridde tetugenda kulaga biki mutabani we bye yamukola lwa nsonga kivoola ebyobuwangwa saako n'ebyo byekalikya nti omwana okudda ku maama we tetugenda kiraga wano kuzuula amazima olw'okwegayira kwa LC1 n'akakiiko ke yatusaba makagi oba afunye bakazi be ategwa omwono onere kikyamu nnyo
Nuri, nzebali batata bangi mbatia. Nuri de mbatia. Kubanga abalala banyina fwe bafa. Abalala bwe bali. Nenga nawo yagalanga nawo uli mulamu bwe fweko woboze ofuna abantu okula. Tennis Mugisa. Ndwa yeri ndikachiko kayelesi. Ekitundu kino kikwera mu ng'obuyonjo okulira bya Yeresi mu kitundu kyaffe kino nga bwe mukiraba naye embeera z'amakadde nganza okulira eby'obuyonjo nga bwe murabyewo ndaba nti embeera gyarimu mbi nnyo kati mbadde nkubira buli omu yeena wekikwatako omuranga nga bwe murabye mukadde n'emyaka gye gyarimu bwe bayina ekyayina oba asobola kumuyamba nga babagambe kati emyaka gy'ono kati aba yagala kwebaka bulungi tacha na chaye taga kunsi babura kati chaye taga kuraba ngafunye abantu we bakuburungi nafune mere nunji kugamba myaka je katana swa kujongera naye mbera je harumwe ejo inakuze izokunsi zibasikendera kuraba ngate mukade wa fetu wanga de naye ngabe mudenga bagamba inabana be naye abana be tabaina chiba mugasa ekisoka nakatowe mugide mumusanze mu office irabadaiza kubabira mutabani we nti aba amuyombeseza katumukade nanyige nagamante mwana ba mwana wa Nazar atumwa nanyombesa so ngatate mukade ya Mulisa fimtura banti mama wa fono bajeje wa fono ntusaba bona byo muye no amaze kumara bakumawurire ukina ko atakocyona okuranga tusubira kumuteka tekera wasubira kuraba ngaye bakoburungi nafuna nemere nzinganze fitna fitu sobudi kubanga bwajanga bomuraba ajya ku office aho tufuna icyo kurya ne tasa kumurisa no mutusa kumutina ngo umuntu mu academy akagiye ari badarum banka te mu kade jonu yari bade ngai nabazukuru baba tani be katsinga katsesa bazandi yari bade ngo mwana muto barera ne katora ba acyageza ko okunyonyo cyo kurya so ibagamba byanze nganze byebyo so nainze nkubira muranga uchiko atakoyena aba government bagamante bagenda kuyamba bakade banatanika doko bayamba kubanga imyaka juni jarimu cyeje ni kati jari badaye yagarira mu government ye ndibamaye bagamba kubayamba batakoma kuyamba atenga bakade muye bari basira bubi se sentences bagamba kuyamba mintaka teka bagiteke ko ayaganyira mu government ye mere kati bateka kubayamba no kubayamba dutukoma ku radio tugenda kuyamba bakade naye imbera jasira mu ndoza mu kirabye bana gajugwa mudi mu government yabwe oba munsi yabwe kibarumu se ebyange byebyo mukama aba bakukubere kifana nyiti murere ani bwo tumwe yali akole nsaka ku kumana eyo kama watu ganyo kwara mu garanzo ntusobola kwa asena kwa tumwe kyalo lyango bawo bawo obuyinza nanga mavao wano njengagala kuzimba mayumba gange yatukoba nono abadde omukadde yomukadde yali agenda kwezimbira gy'emiti egyo ne muli kati oli omukazi n'amugaana kati oyo omukyala abaddewo omuwanvu ye nannyini ganyumba gano kati n'amuwa ekifo yemu yeebaka yeebaka bulungi nanyenze na kati olwaleero omusota guyingidde mu nju muno omukyala ono atipa oyo omuwanvu aliwo ayambala akazi kati saati bwe kati kane nembeera nga nsula bubi ngulidde nsula bubi empewo enzigweramu nendaba nga ndi bubi kale bwendi bwendiambe mu byonna ngala ddala ennyumba omuntu bwetoba na nnyumba tobaamu ennyumba n'ebyokulya ng'ebyoba buli kintu kyabaalabye naye nga nfunye eki ekifo wentuula wenasiza omukka kyenga ngifuna iye awomba bulungi n'obulamu bwange okukoga okulwala kale kubaawo teri atalwala ate teri atafa kale awo mbeera nga ndi mu maka malungi ak'okulya nkafuna okunaaba mba bulungi kale bwekityo bwe kiri enjala nga kati olwaleero sifunye kyakulya nsiibye ate ngenda kugisula siina kantu konna nti kano kenzizize eri omumwa kozga ebyokulya kati ngenda kusiiba nsiibye ngenda kusula sirina kyakulya omuntu n'obeera ng'oli bubi n'enkya bwotyo olusi nnyinza n'okumala ennaku nnya nga nnywa kyayi omwana yandetedde sukaali era muzzukulu wange
ye karuna mubiru ya shikiro yo mugenzi kakati abala bali nyambi bakigozi bali banyamba abo bawasha wali mtawana nzentu ndya butunuzi nsigentu ala Ebintu bwe bityo abamu mujja gamba nti nno nga kabadde kampi nnyo nga kabadde kinnedda embeera eriwo eya coronavirus ebintu si biwanvu nnyo era ebintu program tugezaako okuteekateeka naye nga bumanyi tulabatadde karantini buli wamu tulinzeeko okulaba nti nno ebimu ku programs tuziyimiriza paka embeera lw'enaatereera nga embeera bw'eri mu nsi yonna otherwise eno nabadde nino baleetera ebintu bino yeetaaga kulaba nga tumukwatirako so katulabe bambi sister kusaba buyambi naye bobo sobodde ne mobile money yange yao manyi muri mu quarantine tamina sente naye moyo mobile money yange uchoba sobodde chonna tulabe nga tuyamba mama ono tabenda toba program zula mazima sigana chali ni umaru kakande the unbogeo guy the guy that your mama wanted I selling out